all competitor stations. Akale omulamu agwafu akatabo kaliwo akatabo manyi ogenda kugusoma manyi ogenda kugusoma nze omanyi bwe bankubidde essimu nangamba nti nsonga za mulamu abwe nkubidde essimu nga ndi mu byange nsonga za nga nsoka nje ekitabo kyange ng'owandiikejo otamira amangu toyagala obyerabire nyinza okubyerabira nze olaba ne mba mbadde kuki ne we mba nga gozanga mbadde ki nkitegedde mbivako nesoka nenkuuliza ekitu ositegedde temutukubira nyo ate nga muno tubiveeko mbivaako nemuga alindako kansokemalizo naye wamulamu akale mulamu gwaffe gwonakulwaleero nsonga ki eyinza okwawula n'omwagalwawo era ne kesi nga mubadde mugatibwa mpeta ai ati empeta teyina kufa empeta endagaano anti endagaano gye mukola nga newaliwo ensonga eziyinza okujja wakati awo ekyali Hudson twandigambye obwenzi abasajja bo obwenzi buli part of them their DNA tewali nsonga omusajja ate atenda akutama omubuga waki toyenze kati wali nsonga ndaliza kwawula na mwagalwawo ngamubadde mugatibwa mpeta nze nga Mirembe Sharon ekiyinza okunjawukana n'omusajja ku myaka gyange gino emito ekiyinza okunjawukana n'omusajja tewali abasajja bano gamba nti tewali tugende kukiddako kiwe kiri naye sikimanyi asooka akikola kale kunkuba ekukuba wonkuba nekitange yakoma dda okunkuba nange ngaomusajja omukazi ankuba mpita wali okimanyi asajja gye balingaomukazi sobo yenyezanalukukwataomukazi eyawasa omusajja noba wamuwasa mbu yefudde owobusungu olwo olwo bamusobezaamu kati nakubaensonga endala yinza okungoba ewuwo ensonga endala yinza okunjawukana nga twagatibwa mpeta kukola oti okitegedde kola otya kunkuba mugongo kasita okuba omugongo oti leka oba otandisa okwononeka ate besti wangewakubidde omugongo then ensonga endala bana abasajja obalaba basobola okufuna sex wonna wonna anti sikumukyala wange owewaka ensonga endala obutayagala baana naye tuba twagattibwa saba kristu papa naye nga toyagala baana oba benakuzaalamu oba bewansanga nabo nga toyagala my kids we cannot be waliwo omwana gwozaala nga ndi mubufumbo olredi ne bamuleeta nga wampasa omwana wa myezi mukaaga esatu olina omwagala kubeeraabamwana wange okimanyi n'omuntu azaala nga mwana wuwe yamwezaalidde n'amucunya we cannot beomulamu agafa gonaku olwaliro gukwata kuki nsonga ezo muvubuka yaguleese alinga myaka 35 yaŋŋambye alinga 35 amaze ne mukyalo emyaka 8 bafumbo bapeta abaana abato abakola embaga ezo ezo nebagadde bakola embaga ezempeta taba bangi baba bagendamu baba excited saagalampetakuginemyaka mirembe so mulamwa awasa mukyala we 8 years down the road bali bonna bazaddeyo abaana babiri naye agambye nti omukazi ono gwenina bamugoba ku mulimu enkya neggulo oba omukyala yeyisawo bikumuli leero nakola ku mobile money namala emyezi egi nebamugoba nagenda mu restaurant namala emyezi egi nebamugoba yamufunyako n'omulimu ogw'ekitiibwa mu offisi namala emyezi egi nebamugoba omulimu ogutegereka mu offisi nagaa twakolako oba kirina yamanyi nagaa titwakolako ne bizinesi nemusettingira bizineses neziyika zonna nezigwa omukazi ono ali business minded oba alidde saabi mbubuuziza nnyo naŋŋamba naye mpulira omukazi antamye omukazi amenya ekisooka kati nze alabirira abaana bonna anti era yalina obalabira ye musajja ekyo tokyogera nagaa nina okuteeka ebintu ewaka ko mumutereezeemu sebo omukazi ono newaba akola abaana buvunanyizibwa bwo olina obalabira genda ku kirala nina tuteeka buli kimu ewakaye musajja alina okikola natuka mpa kinoomukazi talina wadde ekinusu kyayiomukazi antamye bamugoba ku mirimu ne bizinesi etwatandikawo zamulema okukola bwenagenza nekigambako mikwano gyange mwana wadde wampeta
naye omukazi mpulira adami ne bangamba oyo omukazi alina ebisiraani mwesonyiwe bwe yagenze mu bakadde be mami ndeda linaga mukyala wange aba tayagala kola oba kiki nenda mwesonyiwa mami njagala mute mami namugamba jukida walaira walaira mu bulungi ne mu bubi kati yabuza bannaye nkozi bendia mu bulungi ne mu bubi bwebuno. Reason being, omkata na waliwa mufuna, at the age you caught this woman, yali akola chi. Yali akola wa mujia waka. First of all, simu ni omuntu wabonga yobu wa kukola. Wali abatu wabonga boba wakuza kuwela kakufumba mmele. Nga bali housewife. Nga they're not business minded at any point. Nga na omu wa mdala kwenye kwa mituwalu mnana. Kato wa gumanaging. So mkazi wabasa wala kukole mwemiru unje waka mtale we mkoko alunda majia fumbe mmele wakole zengoye. Kati biya mwle. Kati mwleke waka fumbe mmele. Uwa kusimu. Funa mkazi agendo kugatako business wise. Wendi. Tukubile kusimu. Owe. Owe mvubu kona magezi. Situation agenda kubanga ajivunuka. Omukazi gwalina. Amsigale naye baibega bagatibwa ekigatibwa ekigatidwa wamu teri akyawulanga. Chokawa kujete baukana na bantu nga bagatibwa. Hasa ni wanwa zonge kwaula. Nembo omukazi alemeddwa okukola. Omukazi wamuwasa kukola bakufumbira mmere waka. Omukazi yawasa watching the first place. Zobante namugambi. Ebyempita soko bize bali. Ono omukazi tayagala kukola. Hudson. Nze kanyina omuntu gwe mmanyi, she's my relative. Weba mwabuli business, it's that story. Yes, wampeta. Na ye ate waka, she's a very good wife. E waka. Kati tunuli na amanyu gw'omukazi ono we gali. Woba omwagalira. Ebyo kola bimujeme weba biganye. Manya nti mukazi wange yobo nga webo ebutyo, tali business minded. Ngatakola yajabera wo yatasose yabasoso obutakola olabo no watu kidoku bomulanga tinjagala mwesonyi wabanayo mukazi atamye omukazi amenya takola taina wadebili byayingiza wadebyampeta nenjagala muta omutya we baba batukuza abakazi abakuzibwa obulungi tebatugamba konti genda makago omusajja okole oyingize sente ulira bakugamba genda labiriro omusajja chechukutu tema kagomusajja. Kati wa mkazo ono wabai na amanyi mubufumbo bwe. Nga teka teka makango omu chala Bible gweyo gerako. Mulekao. Mulimu haba chala babiri mubaibo. Mulimu mchala azimbe nyumba, mchala azimbe nyumba ya ba. Mulimu mchala akola amaka. Uchitegera. So, wabango omukyala wabai na magezi. Agabeza wabufumbo bwa mwenga busanyufu. Atia. Ndani musanyufu. Ani agama tu obufumbo sente. Ani agami omusajja musanyufu ngore dali mukweru marumati agala. Senga ngambye tu omusajja mukazi miaka mubufumbo tazala akola bwati mu kisenge nandi ulide point ye nayo okukola. Nacho banyo mukazi atakola talowoza. Mutwa mutwala omusomese business. Nzenga mukazi atakola talowoza. Hello. Wamanyabo. Bangi basi zemocha abadelta. Twasuze bulungi wasote nyo. Bana enange na tuze bulungi omulamu ogwange ngamba kibanange oba oyo omukyala aseerinza okoleza emirimu gyonna gyonna egy'okumu employinga kati yo omwami nze mbadde nsagesinga akwate sente amugulize enkoko azeeke waka abeere nga kwegamba akolera waka mbadde nteesa naye ate oyo omukyala bw'anaddawo ng'alowooza nti no yeye waakuddawo ng'atuula butuuzi alindiridde mwami alimba guno omulembe teguliyo kubanga naye abeerayo kwegamba n'abaana abaagala akasente biki anaaba amenya omwana wa munne naye alimba nnyo yeenoonye nze kye mbadde nsagestinga nti n'omwami amunoonyezeewo omulimu gw'okukolera waka oba asuubula nnyaanya oba akola ki oba gwa nkoko bwonna bwonna asobola okubeera nga yeevuga nga ye omukyala lwe lunaku olwange bwente bwe nteesezza nze kasalina ene nansana ku masitoowa olunaku olulungi batulabireko balikubeera mukyala nti okeera ate n'oyiriba Hudson omukamusajja ono ateke enkokeze waka abeere nga ayambako omukazi we anti olwomusajja okutya kwalina ati amuyambeko alina n'ebipali kuba business mwamuteka kine kitu mu musajja ono no kola emirimu eji omusajja yeta akola akola ne bagoba ali fit kati yenkugamba ne bakuterawo business endala biri nezigwa ono omukazi mu buddo kwa buddo si tuna namba yangalwa chiwa kubiddo ono
Wacho gama mbo mkazi aine bipali. Aine bipali na awe. Chawali that is your mechani. Mili mwetano. Bako wabukobi. Bangange mwewele kutuwele. Wama mwewele kubele ako. Mwewele hedara. Zene focus. Ewele o. Kusenge ya mikwano jange. Bambi omwana omulenzi ekintu yakinyingira byakolaki byaggwa. Tufuna abantu naye nga embeera y'omusaayi gwabwe eri emabega bibaamu obukikusibu. Nze mbadde ndowooza asooka anoonye kiki ekimugobya ku mirimu eri gy'asoose okukola kubanga wanawaka era wanawaka yeeyisa atya nakyakitunuulira. Nizeki bwajibwaba nga embeera ya mpisa ya kweyisa bubi ayogereko naye oba ayogereko ne ssenga bwe kiba nga tuyanza nyuma mijoniga network doze evuddeko naye nga he had a point asoka nweza wakyo omukazi ono akola yeah, right, yezula no Hudson wabanga gwo omusajja gwalabye nti ekikyamu kiri ku mukyala we yekya gamba teyeraba wanaira mu bulungi ne mbubi ono omukazi teyeraba nti bango bye wano ne bango ba wano ne tubala ne mirimo mirimo mukaga bagobye bugobye yetamanye buzibu bumujeo omukazi muveko tayagala kola ayinza okuba omukazi nga tayagala mukozesa nga atuuka mu maka omanyi abakazi abeera mu golofa ye najja eno gwe bosi we nga tomwenkana wulira kati gwe byogere amaze yongerayo aha najja mu golofa ne bakolera ne business biri zona ne zigwa ngo muyambyeko kigwa manyi business omukazi ono omusanga akola omukazi omusanga wabwe kyana n'omujamu kyana omuleete Kampala omukazi obwongo w'omukyalo banensi bavuma si bwe bumu n'obwe Kampala ama musajwe si bavuma just talking ebintu ebyo ono namugambye kituufu omukazi gw'ojja ekyana mukaaka n'omuleeta mu Kampala n'omuweerawo business first of all tali business minded baamukutana mugambo genda fumbirwa ogoyele saati za bbaawo ofumbenga emmere omwami omukulisangayo omusajja takomawo kiro abakazi abafumbi kati omukazi oyo omufumbi gwe baateekateeka okufumba gw'omukutte omutwala mu business gy'atasobola tebaamugambako nti ogenda kukola n'okusoma teyasoma tagenda bwagenda kukola so wamma nankooya omukazi ajjudde ebipaali bannange wammayo hello wasizeeyo mutyamatwasuke bulungi wasoote assebo badde nkubye bavuuzaako bannange tweyanza toteesa ku mulamwa gwaffe ajye ono akubye tubuuza simutegedde enkyabobo enkyabo oddamu otukubirako tubuulire erinnya nti gundi naffe tukubuuzengako nga tuzi naye nokimanya nti omukazi atakola teyeegomba Hudson teyeegomba yes naye kinyagala abantu mutegere zinyagala otezenkanankana w'osanga shaoni ng'obwongo bwange si bwa bufumbo bwa kukola that is me w'osanga omukazi ye nga tayagala kukola ayagala kubeera akakulabirira onaayagala kusimba bimuli bye kubasenga bwe tayagala kukola tiyandigenze ku mirimu giryo mukaaga ebamugobye ayinza okuba agezaako naye n'atuuka erina ebiri ana wammatsebo halo sebo halo wasizotya sebo yandinyabo wasizotya nyabo bulungi sebo tesa ku mulamwa gwaffe omulamwa ogwo nze ndaba omukazi oyo kyalina okukola ba wasooka mubuuze muki omutuufu nawamanyi okukola kuba buli muntu abaako gwalina talenti amutwala asome ekyalaani kaakati omala okukitegeera ekituufu kyayagala nanze kyensobola kikino mu bulamu yes awadde okukimukole naye bwomuteerawo enkoko ezo asobole ziteekao zizimulema nekati gyekitaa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 
kufako umuntu akola yimurungi siwe ya mwelezira kianza nituwabile kaba ntubeluzira Hudson mwama mi watu gambi chofa mkubuzi za ntubelea kwa no mkazono ya msanga akola chi first of all bila badabi zenzazenga mukoela bazogera ko bono msajja sababu sazi kwanga ye msajja abasajja abamu ayagala akuteke mwe chintu cha ina gamba bakubuza yagala chinti njagala capital wa kade bubili njagala kwa ne babi kuwazo nane zike bisirani mukazo no bya ina banaye to bimani Hudson si bisirani okulemera mbulamu te bisirani people fell in life emile mwetano ne bagoba ne emile mwabi jisobola okulema
tunatoka kumulimu wa mtufu goso wola hato nezula sebo so failing in life is not sichi sidani sidani wama sebo sidani na mugambi ya wama sebo alo sebo wasuzotia mulungi niya wasuzotia mulungi sebo tesa kumulamu wa fe omulamu wa Umami ya ino kuwa mchalo uvude. Umami ya yeke nini kucheyo gina. Nisomo na kula chino na soka musomo vuhongo. Yes. Awa waizu wa mteka musente zizo kufa. Mbe chente kufa. Ne. Umami ya badacha yo gina. Mbe lati maasi. Kale tuwe anza nyuma mimi. Ya badacha yo. Thank you so very much. Mwami onagas. Maybe nga ainabi ntubia bidala. Na ya chino te chukwa ula na mtu kwa wala ida mbulu njine mbubi. Ntibu mbubi na butono. Hatson, chinda kalo tegele. Failing in life doesn't make you cursed. Ya gaso webi sidani. Na mtu atana. Katufune, katufune omlala. Wama siku, nja kuja kwa microphone. Hello? Kale katukujeko webale nyoko olio tulaba ate tukena funa ndozo mu asemba yo senga abena mchala nochi mante mkazi abame mwe go tuzula fa bachala ah mwe. Kuzula chinawe mili mwe tano no please mili mwe tano kuyakala bakuzule Hudson oye okozwa nokoze ne bagoba nokola nokola wali nebagoba funa ali kusema bagoba okolesha bakuba wama ali kusima abantu bajeko omwami ona ino mchala ina bisirani ema abakuba bajeko na yogere bagenda meti atayagala kola maze ne asemba yo hello kale katu sebo hello sebo wasizotia wazenyo yes sebo hello, tesa kumulamu wa gwafe. Kale, tumaliriza amasimu. Achitukoze bubi, atoyo gede. Ne aso njaga lo manye mubulamu, na aliku TV atulabe. No mwambio na alaba atutegele. Ntoluso kule menelewa munsi, techukufula nto inachisirani. Chibachi. Oluso bato naba kwezula, chicho osobola. Kukola mumanyigo. Abantu abamu batutika ebintu ebitali mu capacity yaffe. Abasajja abayagala akukolera ekintu kyalaba mukazi w'oli akola oba ye kyakwagaliza. Naye nga tamanyi nti gwe mu bwongo obwo ne munne kyayo tojja kisobola. So omuntu okulemererwa kya buntu. Kale omusajja omu amagezi ki? Mukyala we mpe tamugoba. Ekyo nsonga ntono nnyo. Omukyala osokola bamanyi ge gali mu ki? Woboteeka. Tunulira. Awe wali amanyi ge omanye nti okay mchala wanga ino bunafu webuti she cannot handle business but she can handle this and this and this umuntu anasome chintu cho mtu okusiba enviri china musobozesa sit down with her mubuze gwe yagala kubera kwa yabadaulira mukoyi wali wabakazi bonga baba kuza kubera ba housewife ngateba mugamba konto okaleka nyumba ya bawo buli kumacha ogendo okole okomewo regulo ngaya manja tula waka mfumbe chencha ava kumacha nganywe de chai chemtana chibobeze echegulo achisange tokanga dibobe de nyo ngolole ngoye ntule msimbe bimuli abakazi beba tujye bali nenga naba bambano nyaba kazi beba tiyo I'm feeling santa ino mkazi waka so gojamu gobanti alemedu kola nenga tayi nebiru unji bingi kumazi na mgambi ino mkazi ngejali kwako msasu wangule ogufuluma kusawa kumyezo kumacha nyingira nyaza achiro nga nkoyi abako leila nga nemele anto genda jiri yako ne sente zange tuwa zilaba ko kashie kugama tumuna egoina gwalabi ukoye muana kwa na mgambi ino mkazi kana matara keka mpala golaba mkwano gale kega mwiseka Kampala nchuma nchino mkazi atagala kola bade sabo njia amantukumewa ne birthday mkazi atagala kola ajane vyo kulia vya vana mwuri vyo kulia vya vana temuina muza mwezi gula vya mwe noda kubyo kulia vya mwana bebali se noda mkububira bukrisipusibu mwana lakua babule se nanti toinamu kazi na mkazi kwa mkazi kwa yagalo kubira ne mkazi ajane vyo kulia vya vana mwade kuwa magezi taina magezi katumeo kani anti atita kola Ode sebiyo kule abia aba, nati na abia aga. Mama kwawe deda. Iba na. Omulamu mwaguluka tukori, gubadugu kutusi wako.
Focus Construction Company, ye company ye kakati wakole mirimu jona. Eji kwa tegana no kuzimba, okuwa plans ama yumba, no kuziisa mateka, council approvals, architectural and structural plans, okuzimba kuna, okusereka, roofing and ceiling, okuyoyota, finishing and plastering, ama senyalaze, wiringi, ebya mazi, ntegeza plumbing, okusiga rangi, painting, okukore nzija, compound designing, ne gardens. Tulina tete opposite all competitor stations.